constitution. 3 Museveni yeremeza mbuyinza nakola kituyita Museveni na multiplying constituency zetwali tusubira okubandi zina kubeera ntu nazi multiplying nga yayagala kuteekayo bantu be afune namba bwera tekimalidde n'ateekamu n'amagye kuga agezaako nnyo okuba nti yabeera ne namba ze mu parliament zisobole omuyamba naye nga ate parliament situlagiyisamu olugaayo. So kati koti ne bwenagadi Museveni tetusuubira nkubuulira gwa wakana kiri bwe kiti ffe tugenda mu kooti kugoberera amateeka nga bwe galina okugobererwa. Bw'otaba mu kooti n'otandika okuclaiming a victory omuzungu abadde akusuubira nti wawangudde agenda kubuuza bwe baba akukiitinze where did you claim in courts of law? Njagala mumpulirize bulungi. Uganda ng'ensi mugiraba naye ensi nnyingi ezigitunuulidde. Mujjukire mbagambye nti Museveni yatubulaningaga bahuliganizi abanywi b'enjaga abayaaye era ensi zonna bwe zibadde zikimanyi nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ne gurupu ye bayaaye kati mwene muproving nti tetuli bayaaye. Okitegera ne muproving nti tetuli bayaaye kati ekkowe mwabadde atwagalira tugende twekalakaase nga tetugenze mu kooti. Wabadde atwagalira awo ffe ne tugamba no tujja kugenda mu kooti tukozesa amateeka. Our international community wegenda tuwera credit. Wa Museveni ye yali atwagalira wali ffe tugende ku street batukuba amasasi tufe international community gavumenti ahaba atugamba muli bayaaye. Ne wano bwe mu kooti ne muleeta buli bujulizi bwonna video mwazirabye buli kimu mwakirabye nti akaluba akola ki akaluba akabba. Bwe tugenda mu kooti mulamuzi kigo bagenda okuleetera video nga basajja bateeka obulu 10. DRC formu za Museveni teziriiwo eza Kyagulanyi bazookya omulamuzi agenti okulonda kwali kutuufu. Already tulina DRC forms eziwere emitwalo 3 weziri. You vote eina almost million 5 eza DRC forms weziri. Museveni ne yabaka basobola okulaga DRC forms ziri. Museveni byabaka basobola okulaga DRC forms za Museveni weziri. And the fact is Museveni tayina kitundu kyonna mu Uganda kyeyawangulamu nti awangudde kitundu nti bagundi mu Western yawangula. Mu Western system gye bakozesa lebwete badde ne bayiwayo amagye ne bateekawo ne ba RDC abakambwe nga bavubuka bonna before olunaku lw'okulonda basooka ne babayoola ekiro kyonna babayingiza mu makomera abali bagenda okulonda Kyagulanyi Ssentamu. Be bataasobola kukwata bajja okulonda babagamba nti tosobola kulonda president londa ba MOP. Kati atenga bo bali bala disi na amagye already bazene pre-ticketed ballots eziriko Yosef Tabasiro mutano wakaleke ezira mwazirabye nga bawo omuntu obuluma 15 babazo butikinga najja nayiwa mu box enda video yemwasanze yemwalabye musajja bikudde na bukuzi box bwa nayiwa mbuyi kati obujulizi botulina. Kati the fact is Robert Kyagulanyi Ssentamu ayagala kulaga Museveni international community fete tuli bayayi tukuleiminga Victoria Finance tulina kusooka kuyita mu diplomatic ways okugenda mu kooti ekyo njala kibanyonyo akisimbeke sira. Bwe tugenda mu kooti Museveni n'atuvulugirayo then awo tugenda gwambala ekyo kyo tekiriko okubuuza tugenda gwambala nenga bwe mugenda ku sit down strike buli alina business giteeke waka mubalekera akedi zammwe temulinya basi zaabwe temugenda mu hoteli zaabwe n'abagambye abana tembazza masomero babeere waka kubanga ne banasoma still amasomero ya Museveni talina mirimu gyagenda bawa. Era bagenda gamakiza bagenze mu biyumba bagenda kumaliriza bagenze Bulaya nga ffe gye tuli. Mwezi okoza tulwa tuleja tetwasoma naffe twasoma ke kitono. Okitegera twali bali tuli mu office twali tuli mu government tukola twali tukole business zenjawulo ne buli kimba akyeddiza. Okitegera kati disaster egenda okujja waliwo mission abasajja batamanya ngamba gye bali mu kukola nga bakyusa ettaka buli wamu ne kuno kulabula. Charles Peter Mayiga Kiwalabye Male ne Buganda Land Board ensonga ze mulimu ez'okugenda nga mukumbiriza ebika ne ku masaza nga mutandise okulambula ettaka lyonna eryo nga mwagala ditunda nga tufunye information nti mwamaze dde okukola save ku mataka ge mwagala okutunda nenfuna ne information nti n'olubiri lwennyini already Museveni mwamaze omuwa ebiwandiiko bye alinze bulinze kusenda ebintu bingi nnyo ebigenda obbalabisa ffe tetufudde mukole biki mwagale fujju mulikole ne with the time mogenda kulaba kye bayita omuntu ku nsi kuno mutta abaana b'abandi muwamba amataka g'abantu mutta abantu ne within a minute of time ensi egenda bakyokira kubanga the real life and struggle begins tomorrow in courts of law.
and we wait for the judgment okuva mu court kubanga kitubali twagala abalambale mugamba nti tugenda mu court tandike butandisi no ekyo note kibadde kirungi on one way of the other Ensonga tukituze bagati batuga tuli ba hooligans so bwanga oli hooligan oyina okusooka n'ogamba ndi hooligan Museveni atwala mu category ki nti yeeyo kati muzanye nti oli nti gwe kama phrasing nti oli diplomat oyina diplomacy mu mutima tuchita diplomacy kuba nti oyeyisa mu neeyisa ya kisajja kikulu si ya kiyaye mumpulidde bulungi bwanga weyisa mu ngeri entuufu ey'ekisajja kikulu nga si ya kiyaye n'abantu bagenda kulabanga abantu abakulu mujjukire mu Uganda tulina kye tusigazizza mweke nnyini mu expose nze buli muntu yenna one mu expose nze abalokole mu expose nze ba pastor abalokole mu Uganda mbe expose ne bateeka wali mu expose nze bannaddiini ne mbateeka wali mu expose nze bannabyabufuzi ne mbateeka wali mu expose nze abasuubuzi ne mbateeka wali mu expose nze Museveni kennyini tafunangako challenge afunye mu bulamu bwe for the first time ne mu exposinga mu exposing ya Janet mu exposing nze amasali musale mu expose buyo mu exposing nze kati buli kimu kirabika ku ngulu bwekiti so tuyina keeping on no muntu yali yasirika ngati nze mvudde ku social media mvudde ku ki time si eno tuyina okuwogera kati nze kati page page baji hackinze ne bagichankalanya mu bagitutte nkoze eno ngikoze lwalo just within one day hours eri ne baga mu mujani following mu reporting mu blocking siriyo kuba sigenda gikozesa okitegeera oloko babale bankola mu pages nyingi kati kiri gyoligwe agamba nti nsirika oko ekintu kyokola bakiyita nti obanchi nkigambe nti ekintu kyemukola kati abamu kimu njagala baga ekintu kimu struggle etandika butandisi gwolinga agamba nti ovudde bajjula n'ogende basaanika ekyo kisaagala temuva we bajjula tuli mu kujjula temugenda gye basaanika buli abadde yasirika nga omanyi simanyi ogenda kutya please situka yesaawa mwogere bannaffe bali mu makomera bavunda bwe tumala okuwangula balina okusooka okuvaayo eddoboozi lyo bw'osirika kiba kitegeeza osirikidde abali makomera eddoboozi lyo bw'osirika kiba kitegeeza nti osirikidde bannayuganda abatte eddoboozi lyo bw'osirika kiba kitegeeza nti osirikidde ettaka lyo balitwale eddoboozi lyo bw'osirika kitegeeza nti Museveni omuwadde obuyinza n'okuleeta muzzukulu afuge Uganda eddoboozi lyo bw'osirika kitegeeza nti owadde omukyayina chance okubeera mu Uganda agegazanyizemu n'ettaka litwale bw'osirika kitegeeza nti omuyindi omuwadde mandate ey'okujja n'ebijja by'oma bitwale kozesa eddoboozi lyo olwane masajja buli kimu okyogere tu exposing abantu bano omuntu yenna akutiisa nga ali muli naye ku kyeyo mulage nti gwe totya kubanga okufa kumu n'okuzaalibwa kumu abaafa nga babazaala nabo balina ensonga lwaki baafa Katonda bakuwadde omukka n'obanga okyaliwo ku nsi kuno kitegeeza nti Katonda olina mugaso gwe yakuteeka okununula eggwanga lyo teri agenda kukununula mu ggwanga lyo gw'olina okwenunula njala babulira akagero kamu ensi nnyingi zisaanawo nga bannansi balaba ne bejjusa oluvannyuma kino kitegeeza ki kitegeeza nammwe bannayuganda muneetuulako ne mutalwanirira ggwanga lyammwe naddala bali mu diaspora n'abali ewaka kiba kitegeeza ensi mugiriddemu olukwe mbagamba nnyo musome ebyafaayo bitya bw'obanga otunulidde eggwanga eri Amerika nkuzzayo kati Amerika abazungu bolamu si bali bannannyiniyo bannannyini nsi ya Amerika bayita ba Red Indian abayindi abamyufu abayina enviiri empanvu bo baali bakkiriza nnyo mu byobuwangwa n'ennono abo nno ennamba baagikendeeza ndoozi eri ebitundu 10 ku buli 100 kati abasinga obungi bonna bagwire bali mu ggwanga eryo essaawa zino Museveni ne banne baagala kutuwala ggwanga Uganda so si kulifuga njala kikunywera kikuyingire mu mutwe Museveni ayagala kutuwala ggwanga kulifuula ggwanga eddala etali Uganda enteekateeka yaabwe eri bweti Museveni akimanyi nti alina obuyinza obufuga Burundi Rwanda ekyamulemereddemu ne bagenda e Congo ne basalayo ekitundu bakifuule nti kyabwe kye baateekayo ssente ziri baakolamu enguudo gwaki weebuuza Uganda mu Kampala wennyini woli wakati enguudo nfu ogenda otya okukola enguudo z'e Congo ekyo kibuuzo kijja kati balina ensi gye baagala okuzimba within Uganda naye nga baasomba dde abantu babateekamu kati okumanya bannayuganda muli bangi mwalonze abantu be bonna be yaleeta ate nabo ne bamubasinga obungi kati wakitokerayininga victorio wakitokerayininga victorio claiming a victory, as simple as that. Okitegera claiming a victory as simple as that tugende kubira kwati tujja kulwa wano
eminute wadde wana nkubira kamala omukoonako wano ndabe. Just a minute. Onkubiddeko naye nga ndi ku live ate. Ndi ku page, genda ku Facebook wendi ndi ku page n'empya. A page enkadde mbagabi mujani following muji reporting muji blocking. Chembagambye temulwawo. Mujani following muji blocking temulwawo. Mukitegedde bulungi. So essaazi libinda kika 22 njala oberekereza abakajja mwenna. Ndowooza mutegeeze bannammwe eri page enkadde mujani following muji blocking muji reporting. Mukitegedde bulungi. Page enkadde mujani following muji reporting muji blocking. Bahakazi bagitutte n'enkola eno within one day mwebale kujja mubaddeko. Mukitegedde bulungi mubaddeko bangi. Saagala baluwisa kuba mbadde mujja kumbuuza ndi ludda wa mbadde ludda wa nenzize nenjogerako nammwe musharinge video eno olunaku lw'enkya tugenda mu kooti. Wait a minute. Lindako. Wait a minute. Muninde mukatana nnyo. Wangiso. Ekwendi kati. Yeah. Bane mbereko just one minute. Yenda maso. Nalubugo nakabugo. Baitewa? This was what?
Mm. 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 Account empya over. Account empya over. Mm. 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 James ani? James Dadrick. Mhm. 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 Okay. Mm. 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 Minister of Interior. Home Secretary. Mm. Kamitani. Mm. Okay. Mm. Okay. Mm. Okay. Okay. I'll come back to you later. Okay. Alright, munansonyiwa mbadde nkyali naezimu ku drone zange nga ziina amawulire agataleke galina obbawa munansonyiwa omwaka tono. Alright, njagala kusooka bategeeza nti buli munnayuganda ali gy'oli please bawutegeezeddwa nti please twenule nnyo omutimbagano gwe bayita Twitter. Buli munnayuganda ali gy'ali twenyigire nnyo ku mutimbagano gwe bayita Twitter. Twitter nyangu yakuggula, ofuna account Twitter ogiggulewo tutandika okuchallenginga ababa bampembe bonna bali ku Twitter naddala abazungu abakolagana mu mpembe yose tabasobantono wakalekezi. Kati njagala muntagingire ebitongole bya ISO, CMY ne State House ne Museveni yennyini. Ngenda babuulira ebitundu ebimu ewali mass graves ku nguudo ze bateekako mass graves bannaffe bonna gye babajja ne babakwata ne batwala mass graves okubasiigayo. Ngenda babuulira abantu kye mulina okuzoganya ku Twitter be mulina okutaginga n'okubategeeza biki bakola. 1. Information gyengazalinze entegeeza nti abantu bangi nnyo abali mu kuttibwa mu makomera ag'enjawulo n'abattibwa nga bali mu transit bakwata batwala. Naye ndowooza Museveni yakitegedde okuziika abantu ekitala kijja muleetera obuzibu. N'asalawo batandike okuteeka mass graves mu bitundu ebyenjawulo mu nguudo ez'enjawulo mu bitundu byennyini ate within the Buganda. Mass grave gyensoose okutegeera kubanga nti waliwo mass grave eri ku luguudo lw'Emityana mu kibira kye bayita Nalubugo. Ku luguudo lw'Emityana kuliko ekibira kye bayita Nalubugo wali mass grave enene munda eyo. Era emirambo gino bagitwalayo Kirongo amaze gitigumbula ne basima ebinnya ne bagisiikayo eyo. Ku Mityana Road kuliko mass graves. Mass grave gye bayita eri ku luguudo eri ku kibira kye bayita Nalubugo wali mass grave esooka gye mbagambye. Then bangambye waliwo mass grave endala eri Kasensero Shores Lake Victoria ne Kasensero mwana mbanyi Kasensero. Abangambye kuliko mass graves ku luguudo lw'e Kasensero olugenda ku Rock Victoria kuliko mass graves ko baziika bannayuganda ababagiddwa mu bitundu eby'enjawulo bya Uganda ng'amaze obbawamba n'okubatta. Then kuliko Katonga Road
via as you approaching Chifampa ng'ogende Gomba. So Katonga amanyi omugga Katonga. Jukira nti bamba mugende e Masaka waliwo omugga gwe bayita Katonga. Omugga ogwaliko okulya n'okkomba essowaani mu 1985 awo. Museveni yali alemedde okusalawo abaana Abaganda ne bakuba enkebete mpaka lwe baamusaza. So kati omugga ogwo bayita Katonga gusala ne guyingira Gomba. Naye kati bangambye nti Musgrave emu eri ku mugga ogwo gwe Katonga naye nga okimba odda mu Kifampa Gomba waliwo Musgraves baziika mu bannayuganda abayitirivu. Then waliwo Musgrave endala eri Kisozi ekisozi ng'ogenda odda Mawogola waliwo Musgrave eri gye baziika bannayuganda bamaze okutema makomera g'enjawulo babajja mu bitundu by'enjawulo. Abantu bano tebabajja mu Buganda wokka, babajja mu Bunyoro, babajja mu West, babajja mu North, babajja mu East, nibo batwala baziika mu bitundu bino eby'enjawulo. So kati ntegeezeddwa nti ne Kisozi as we are sloping to Mawogola ne waliwo Musgrave gye batira mu bannayuganda babaziikayo. Then tulina ekintu kye tulina okukola. Mbage buli muntu ali kuno, please genda oggulewo kye tuyita Twitter account. Bw'oggulawo Twitter account akuliko abantu bangi abalowooza nti bamanyi ensonga za Uganda. Mwalabyeko n'akawala kana akatanayiga kunaaba nga kwekali koogera ebintu ebitakwatagana. Ekizibu ekiri mu Mama Awards zino, kubanga wano njala bategeeza Mama Awards zino baziteekamu ssente nnyingi ez'omuwa omusolo, baziteekamu miliyoni 2 eza dola okuzireta mu Uganda. Naye in practical kyezina kyezigenda tuyambako wadde otwongerako okujjako tunnyika mbwavu. Kitegeeza bateekamu ssente za bwerere. Ekyokubiri tosobola kutegeka Mama Awards mu Uganda nga bannayuganda bali makomera bawamba mukulembeza aliko siye mulonde na buli kimu nga bakigenda mu Uganda tosobola kiteekayo ebintu ebyo. Kati tutegeezeddwa nti buli muntu alina Twitter account mugende mutandika okulumba eyo Mama Award nyiniyo company egitegeka nga muyita ku mutembagano gwa Twitter. Ekirala njagala mugende ku kibanja eky'omutimbagano gwa Twitter okuli government ya Bungereza kye tuyita House of Commons wepo no Prime Minister Bungereza go bayita Boris Johnson. Bangambye mutandika omuchallenginga omubuulira ebintu bino wammanga byengero bategeeza. 1. Boris Johnson ayina kitegeera nti waliwo bamafia abali mu system ya Bungereza abadiringa n'omumpembe Yosef Twasira mutono wa Kalekezi nga bali mu direct contact n'omusajja ono nga babenefitinga ku bintu bya Uganda gamba nga amafuta okutunda gold n'ebintu ebirala nga bo tebasobola nakugamba Museveni kibi kyakoze okujjako kuba nti bo beneficiaries mu kutunda gold n'okufuna ebyobugagga ebiri mu Uganda. So ntegeezeddwako nti mu Grow Twitter account sina kindi mutandika okulumba House of Commons zizimu ku House of Commons UK Parliament ne Prime Minister wa Bungereza nga muwandiikira amabaluwa ne tweet ezimulaga nti abantu bano wammanga benyigidde nnyo mu ngeri y'okuba nti bono n'eggwanga lya Uganda nga bawagira ebikolwa ebyokutta abantu. Ne Minister akola ku nsonga za Africa go bayita James Drake ne mu mulumbe nnyo ku Twitter ye kubanga abazungu mukimanyi bunyi kasitomu exposing asobola okulizaninga of the immediate effect. So ntegeezeddwako nti omwami ono James Drake akola ku nsonga za Africa. Omwami ono please mumwengaging ku Twitter, Facebook, muwandike n'amabaluwa nga mugereza Prime Minister sina kindi. Ne wonna bakyala Bungereza ne muwandike nga mutegeeza nti abantu bano basangiddwa mivuyo egy'okubba oba okwenyigiramu okufuna enguzi okuva mu mpembe Yosef Twasira mutwakale Kalekezi nga mukuutira akadingiri okuba nti ebikola byakola tebirabikibwako wadde ku mpapula za Bungereza wadde okumanyikako abantu bonna. N'omukyala n'omwami gwe bayita Linda Choka ne Bawe Choka naye muwangaging ku Twitter, Facebook, wepone mpapula za mawulire basobola n'okwekalakasa kuba abantu b'Obungereza nabaga mulina okwekalakasa okulaga Parliament ya Bungereza ne Government ya Bungereza nti abantu bano benyigidde mu mivuyo egy'okuba nti baddabo dealers abali ku ssente z'omuwa omusolo ez'Abannayuganda nga bali mu kuzirya ate nga Bannayuganda bali mu kubatta naye nga teryakola ki teryanyiga. So buli muntu yenna mutegedde amanya mulina ogenda ku Twitter twetaga tweets omutwalo nga gumu. Twetaga okulumba House of Commons, Prime Minister's Office, amaka g'Obwakabaka bw'e Bungereza agakulira omukyala wa Bungereza Queen. Twetaga mulimu omwami akola ku nsonga za Africa James Drake mu Mulumbe. Deni Mulumbe omukyala gwe bayita Linda Choka ne Bawe Choka mu Balumbe kuba bamu ku baddealers abatwala golodi waffe ne ssente zaffe. Then kuliko interior oba the home waliwo gwe bayita Minister of Home. Minister of Home, those are Home Affairs. Those are zensinira bamuita forfeit to meet interior minister. Ne kati ono wa Bungereza bamuita Minister of those are minister kwasaganya ku nsonga za waka. Omukyalo oyo abamuyita
bamuyita Pretty Patel omukyalo ono banga Pretty Patel yazalibwa mu Uganda aliko akalandira ke Buganda naye nga minister mu government ya Bungereza omukyalo ono yomu kubenyigidde mivuyo ejokuba nti bakwata omusimbi okugujja obakwata omusimbi nga guva mu gold ava mu Uganda okusobola okubira omumpembe Yosef Tabasirwa mutano wa kalekeza akadingidi wepo ne yali amyuka omukulu w'eddiini ey'abakristaayo mu ggwanga erya Bungereza mu kitundu ekyayo okubayita John Center muganda wa Kayanja bano bantu abali mu kavuyo akokulaba nti Yosef Tabasirwa mutano wa kalekeza asigala mu buyinza nenjala mbabuuze abantu bonna bana Uganda abafa bo bakozeewo kitundu kiki bakoze okuyamba bana Uganda batibwa obwerere so no mbasaba buli muntu ayengeginge Twitter nange Twitter njirina era ngikozesa bulungi nnyo ngenda kubasaba mu challenging abantu bonna ndada abazungu abali mu ggwanga lya Bungereza mu ba challenging Lwaki bawoleza mu 7 nga tebamaze kujja kola 7 mu 7 ngejja tamu abantu buli lunaku ekitono nnyo mu 7 awamba bana Uganda abawere 12,000 buli lunaku mu bitundu ebyenjawulo bya Uganda buli gomanyi takolagana naye bamutwala bamutta sina kindi omubuzaawo katubali tubasaba mu engaging Twitter before it's too late so mukole ekintu kyembasabye bulungi nnyo buli kimugende mu kikole kubanga twetaaga okwejja mu nvuma ng'obudde bukyali so mwenna ababaddeko mbagaliza okubeera nga muli bulungi n'okuba nti ensonga zino muzitegedde bulungi leero mbadde nzize kunyumya mbunyumya lwakuba nti era nga mumanyi omuzimu gw'okwogera era guntuti nemba nga mbabuulidde ebintu byembadde suubira babuulira ssaawa zino naye nga ate sirina kyekkola mukitegedde bulungi eri page enkane mbagambye mujani following mugireporting mugiblocking tugenda kubeera kuno Secretary for Home Affairs yes bangambye mukyalo we bamuyita Pretty Patel nzalo ya Uganda yazalibwa mu Uganda bamuyita Home Office ya Minister of Home Office mukyalo bamuyita Pretty Patel yazalibwa mu Uganda naye amini bwe yali abawangangusa nga abaddusa ne baddukira e Bungereza kati minister y'omu kubali emabega w'emivuyo gy'okuba nti Museveni tayogerwako mu Bungereza olw'okuba nti ssente bazirina kuliko omumpembe John Center yawumula emirimu gy'obuweereza naye nga kati alina emirimu gy'akola mu gavumenti ya Queen kuliko Pretty Patel gwe mutegedde kuliko omukyala Linda Choka ne Bawe Choka kuliko James Juleg oyo Minister of Africa akola ku nsonga za Africa mutegeeze House of Commons muwandikire Prime Minister wa Bungereza wepo n'abakyala wa Bungereza ne muwandikire ekyo mukitegedde mukitegedde bulungi so ebisinga obungi ndowooza ne bwe mbateera wano mugende bw'omulemu Shamir ogambye eki Shamim Rashid ogambye point of correction on what nzira point of correction on what no twabagambye omukulembeza bagambye nti mwani following NBS television nembagatirako ne Nairo Post waliwo akapapula akatambula ku social media bakayita Nairo Post ako nako kapapula ka NBS badete mukamanyi bakayita Nairo Post nako mukani following muka blocking in fact all bazita tabloids online tabloids zonna kabere bukedde kabere New Vision kabere Daily Monitor kabere NBS Nairo Post ezo na online tabloids zempapula ezibera ku online ezo z'amawulire bonna mu blocking obo papa bonna papa bwa system ayi iso bakozesa opapula okubuzaabuza abantu mukitegedde bulungi page nabagambye mujani following mugireporting ekyo nkibagambye bakibatadde ku mitimbagano wonna mujani following mugiblocking bagitutte sikyayinako buki sikyayina kubanga sobola kulwana ba hackers company Huawei ekuliko government ekuliko ise ekuliko ese ekuliko bonna bali ku muntu bali kunzo omuntu omu so New Vision bagambye New Vision bokedde olupinyi NBS Nairo Post no papula bono buli online tabloids please zonna muzan following kubanga tetulina budde bwazo zitubuzaabuza so ndoza mukitegedde bulungi mwenna ababaddeko mbeyanza okubanga mukwemuli mugoberere page eno mugifollowing mutegeeze bannamwe mugibasharing in fact share page eno omuntu yenna boddamu okunoonyeza ku page eri enkadde ojja kuba oli ku bibyo era mugisharing abantu bakole ki bagirabe ekyokubiri njagala buli Uganda gy'oli please weefumiitirize
Uganda weberedde mbi nga Kyagulanyi tannabeerawo. Ate Kyagulanyi alina obulumi bw'ensi y'eggwanga bw'anaafuuka president kyekigenda okuddako. Kitegeeza mugenda kweyagala olw'ensonga nti pulogulamu gy'alina n'ennenyi bannayuganda kikkakatako okulwana mpaka buli kimu nga kiwedde. Mukitegedde bulungi? In the right page bagiyita struggle at Lumbuye. Eri abanyampi bagitutte twagirese tugivuddeko. Ekirungi mugifunye mangu eno mukitegedde bulungi. Ne mubuuze Museveni muhoozi ali ludda wa? For 3 weeks talabikako. National lockdown gye muwulira bwe bajja eri mugigoberere kuba kye twagala ffenna kye twagala. Mukitegedde bulungi? So bane mbebazizza nnyo mwena basobodde okubeerako. Mwebale nnyo mwebalire ddala temujjanga okwo. Ndowooza kandabe. Okay, nagana amanya nago kuliko omwami Nathan William Nsubuga Mutenza naye ali Bungereza. Oyo mumanyi business zaakola, yomu ku bategesi aba UK Convention. Oyo naye mumutegere nti yombega. Ate onongina mukolako profile ya amaanyi nnyo. Na information gina mufunyeko enzibwe nnyo. Nathan William Mutenza ono yaliko kadoogo majje. Ayina ebikolobero bingi bye yakola ali mu Bungereza awo. Linda Choka mbagambye John Sentam ne bonna bana Uganda baddininga mu business z'okuorganizinga UK Convention bonna ba mafia. Bonna bategedde bulungi. Era sagala balu esaawo abo bategedde. Kyekirala. Aha. Omumpembe wait a minute. Wait a minute. Waliwo nomwa nendoza eyo program ejja kujja nayo. Musajja we Kenya ono eyagenze ngera bategeza bana basajja bamanyira. Omusajja oyo ali ku mission e Kenya. Era bana Uganda bwenna bali e Kenya, mutaginge bana Uganda bali e Kenya mbagebe egendereze nnyo waliwo mission eyitambula mu Kenya, mondo yagirimu. So bana Uganda bali e Kenya mwegendereze nnyo kubanga mondo ayina amaka abiri, ayina apartment 2 zasulamu ezimusasulira gavumenti y'omumpe ebisolo tasula mtono wakarekezi. Era ayina family ye eziringa bana bategeza n'abaana basomere ne mukazi we gyali. Ene Kampala bafuula ku Bobi na kubega nakola bintu bigenda maaso. Nza mukitegedde bulungi. Mondo ngenda kujja ne Nathan William Mutenza. Okitegeera ngenda kujja nabo ngenda kukola bwino waabwe kati. Okitegeera ngenda kukola bwino waabwe. Enchanja kujja just share this page mugisharing mugitegeeza abantu buli kimwe kigenda okugenda maaso. Mumpulidde bulungi. Bale mukama bankomera takomera mpeera. Addamu okubuuza omusomesa ali kweno page bagiyita struggle at Lumbuye kweri. Mugisharing mugibulire bannammwe bonna eri already page mujani following mugijjeeko. Okitegeera mugijjeeko bagitutte sigenda kana nabo nkoze endala. Ne mujani following mugiblocking mugireporting period kijja kumala. So mbatadde bannange mukama bakumira takomera mpeera.